Nkulamusizza nnyo mukwano gwange atambula ne KSO gano machaga lunaku lwakutaano. Weebalire ddala okukola okusalawo okugwanidde n'ogamba nti k'otambule ne muzzukulu wa Kasujja agenda okubanga akutabaza ensi otegeere mukwano gwange ebibadde. Tugenda kutandikirako wali munda mu lwannanda olw'e Gaza embeera gyetabuseemukko ng'abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri basazeewo okubanga bwe batyo mukwano gwange bakola ennumba z'oyinza okugamba nti balinanga bakuba omusumali ogusembayo lwakiri mu ssanduuko y'omufu. Anti tulaba wano civil defense y'oluwannanda lw'e Gaza etuuse okubanga bw'etyo erabula ku kya mass casualties lwakiri mukwano gwange eziriwo. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri bwatuuse okubanga bw'atyo abakolako bono nga butuuse okusesebbula naddala okugamba ebizimbe ebiwereddeko ddala ebibadde budamizza abantu ba bulijjo. Ekitundu ekimanyiddwa ng'ekijjabaliya wali enkambi ey'ababunzibunzi ekyo bakikubye bubi nnyo era ng'obulumbaganyi buno kumpi buli munnamawulire agasakira mu bitundu bino aboogeddeko as a major massacre nti bwekuba kusanjaga kuno abasajja abayudaaya kwe bakoze munnange kubadde kukyaludde okubeerawo. Abasajja batugamba newankubadde ng'oluto olutambudde okumala ebbanga naye kino ekikoleddwa olunaku olwaleero kibadde kikyaludde okubanga bwekityo mukwano gwange kibeerawo. Bw'olaba ne tanka ez'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri zituuse okunyugunya ebikompola ne basalako Kamal Adwan Hospital nga kye bayita machine gun fire zigenda mu maaso n'okubanga ziwulirwa era bakugamba nti medical facility yonna etuuse okubanga bwekyo mukwano gwange etabuka nnyo. Amawulire agafaako mu kitundu kino si malungi kubanga abantu bali mu kubundabunda, abantu bali mu kubungeeta emiranga n'okwazirana olw'abannabe banji abattiddwa ate nga n'abakyali abalamu mwana wange tebalina ebasobola kubanga beegeka oluba. Ankutegeeze waliwo bannamawulire abalala abongedde n'okubanga battibwa era nga Frank Smith ono emutandisi wa Organization Global Junior Security avuddeyo n'agamba nti amawulire ge bafuna okuvaako mu Gaza agalaga nti waliwo ne bannaabwe abalala bwe batonna abattiddwa. Ale nno tubadde tukyali awo tulaba wano abasajja bakulu ab'ekitongole kya Save the Children waliwo omusajja muyita Alexandra Saya ono nno nga yakulira Humanitarian Police and Advocacy mu Save the Children avuddeyo n'agamba kyannaku nnyo okulaba nti International Tolerance of Israeli Slaughter in Gaza has normalized attacks on civilians. Ensi ekamula bukanuzi maaso n'eraba ebyambyone n'etunuulira ebikolebwa abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri ekintu ekitaddewo embeera eyoleka nti okuttibwa kw'abantu kuli nnomo nti bw'ovaayo n'otta omuntu wa bulijjo tekikyakanga era tewali yenna asobola na kubanga bw'atyo akiteesaako okulaga nti zambi. Kaakati kyekyo nno omusajja mukulu kyatunuulidde ku nsonga kati nga bw'etambula wali mu lwannanda mukwano gwange olw'e Gaza. Amawulire okuva mu bannaffe aba Save the Children abali ddala ku ground waliri mu Gaza bagenda mu maaso n'okubanga banyumya ku instances of children who have lost limbs at explosions being treated only with basic pain relief. Olaba bomu etuuse okubanga esuulibwa mu kitundu neyuzayuza omwana embiriizi naye nga tebalina bujjanjabi basobola kumuwa okuggyako pain relief. Wano tusinga kuzita pain killers nti omwana olubiriizi lukutuse naye nga mulina panadol ekago musobola okubanga mumuwa because they have no other medical supplies to treat their wounds. Nti n'eddagala ennyini omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri atuuka okubanga bw'ati alikugira alireme kubanga lwaki lirituuka ku bantu bano. No military goal could justify the massacre slaughter of civilians that we see in Gaza now every single day. Bino bya bannaffe ab'ekitongole kya Save the Children be batugamba nti tewali muntu yenna ne bw'obeera ng'olina amagye agafaanana gatya era nga galina ebiruubirirwa ebyenkana bitya tewali kiruubirirwa kyonna kyajje yonna kisobola okubanga kituusa omuntu okubanga akolagana amazambi omuyudaaya gali mu kubanga akola obudde buno. Kati nawo tusinzidde ne tufuna amawulire ng'abasajja bakulu batugamba the situation in Gaza is now more desperate than it has been. Munnange embeera kati ate etabuse nnyo n'okusinga bwe gwali gubadde. Gavumenti ya Jordan evuddeyo nayo ne yeekubogoza ng'eraga nga bw'evumiridde nnyo obulumbaganyi buno obwoyo bw'ekitugumbuzi Isirayiri bw'ekoze mu kitundu eky'ejjabaliya. Kale nno minisitule y'ensonga z'ebunaayira ya Jordan yatuuse okubanga eyisaamu mu meseji evumirira bino ebibaddeyo
nebagamba ekyamazima kiri nti buno butugumbuzi buno bulumbaganye obutali na kisa era nebagamba nti okulumbagana n'enkambi ey'abawunzi bunzi kabonera akoleka nti oyo akikoze ekyamazima tali na kisa kati nembeera bwetyo bwegenda maaso n'okufaanana olunaku olwaleero kai tubadde tukyaliawo nga n'amawulire agavaako mu bitundu mukwano gwange ebyeri byeri waliri ejjabbali ya waggulu batugamba 15 bwe battiddwa bano nno bantu ba bulijjo mukwano gwange ejjabbali ya nkugambe 15 battiddwa ebizimbe 10 ebibyo bikubiddwa nga bibadde biko bantu ba bulijjo amawulire aga Wafa News Agency gagamba nti ekyamazima ekiriwo obudde buno mbeera mbi 15 okusinga tubala bakyala wamu n'abaana bwe batyo abattiddwa naye ng'okusira ku mawulire era mu ngeri emu batugamba amalwaliro gabuuze nga tewakyali mbeera yonna lwaki lyesobozesa yadde okutambuza abalwadde n'abasawo nkugambye tebakyalina ddagala ebizimbe bwe bityo nno mukwano gwange ebikubiddwa bibadde bya famiriz era nga kuliko bantu ba bulijjo gamba nga famiri eyaba anajali eyo yo ekizimbe kyabwe kikubiddwa eyaba abu al awfu kikubiddwa eyaba salmani eya hijazi abu al kumsani eyaba aqili abu rashid abu atrabishi ne zakuli ne famili ya bashalan omanyi bwulira famili zino njagala nkubulire nti mugana amawanga bwega chunga agabo warabu agam famili kiba kikulu nnyo era okutandika okubanga owulira nti wali eriwe wali aba famili ya Kalule ekyo kimanyi wanyo waliwe wali aba famili ya aba Paulo ntali nti okay ya aba ntali bali wali nti ye kachovula bwa wano changu wanyo bano okutegera nti ekizimbe kya aba famili ya gundi kikubiddwa kale nembera bwetu bwekyatambudde olunaku olwaleero tuba tuli e Gaza nga nagavaako side waliri mukwano gwange e Lebanon maserengeta g'ekibuga Beirut nagonga si malungi oluvannyuma lw'endege za Isirayiri okola ebikweko tuba mirundi 12 era nga batuse okuba harete haraike aboro jalbrajina wamuna ekitundu kibaita kiwafati ebitundu hadafu ebyonna abasajja batuse okubanga babiwutudde kuddakiika eno kyali kizibu okutegeeza abantu bameka abaluguzeemu obulamu mu Lebanon yadde abalumiziddwa kubanga abazimya mooto bakyakola omulimu gwabwe ogwogezaako okulaba nga babuwe basobola okutaakirizaako naye nga mu ebyo ebikubiddwa mu maserengeta g'ekibuga Beirut tutegedde nga wooteri emu bwagoga naddala walo town gye bayita Hasbaya eyo batugamba they have killed an unknown number of journalists abamu ku bannamuli abadde basula ku wooteri bwe batyo mukwano baluguzeemu obulamu ababadde bwe kizimbe kino ekikubiddwa ne bannamuwulire bano abakubiddwa oba battiddwa babadde bameka ebyo ebirala bingi ebijja okwongera okuba nga bitegeerwa lwakiri gye bujja newankubadde nga baba amawulire waliwo abavudde ne batugamba ffe tufiiriddwa waffe sofa lwakiri nga bakategerako nga basatu naye nga n'abalala bagamba tukyawuliza munnaffe tetunnaba kubanga lwakiri tumuwulira kale nno byebyo okuva ku waliri mukwano gwange mu ggwanga erya Lebanon sako n'oluwananda lw'e Gaza omusajja gy'ayongedde okubanga ayoleka nti nantagambu akeera waakukola buli kimu kyonna akyafiiringa nti kyayagala nkwaniriza nnyo olw'okunneegattako olunaku olwaleero.